Nenze nnyo subuna rwoffe. Abagenyi baffe ab'olwaleero ku ssaawa eno mmwe bagenyi bakulu. Njagala okubeebaza okujja. Abakulembeze b'ekitundu kino. Nyabo Idi, Joel Ssenyonyi Foundation, Sebo Mayor w'ekitundu. Nawe Sebo Honorable Ssenyonyi. Na mwenna abali wano, ndeeta okulamusa okuva ewa mwami Kyagulanyi Center. Nga bwe babagambye amannya agange, yenze Barbara Kyagulanyi Itungo. Abasinga abamanyi nga Barbie. Ndi maama muzadde w'abaana bana era ndi muzadde w'eggwanga. Ndi musanyufu nnyo okubeera wano okusinga ennyo lwaki okubeera mu kifo ekirina ekigenda mu maaso nga kyakuyamba ku bantu. Mmaze emyaka 10 nga nkulembera ekitongole kye bayita Caring Hearts Uganda kye natandikawo okusobola okuleeta enkyukakyuka mu bulamu bw'abantu mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga lino. Naddala mu bulamu bwa bamaama era nga Honorable Ssenyonyi bw'atugambye. Bwe ntuuse mu kitundu kino ne ndaba bamaama abali wano, ne ndaba abaana abali wano, ne ndaba abawala abato abali wano ng'abasinga muli bajjanjabi. Ne ndabira ddala obwa maama obuli mu ggwanga lyaffe. Mwebale kufaayo eri abantu bammwe. Mwebale kubasitula kubajja mu mayumba na kubaleeta wano okusobola kufuna bujjanjabi. Mwebale kwefiiriza lunaku omulala agamba kangende mu katale nkoleyo 5,000 ndaba n'embeera mbi akasente tewali. Naye mwebale kwefiiriza ne muleeta abantu baffe wano bafune obujjanjabi. Tukibeebaliza. Njagala kwebaza ennyo ennyo Joel Ssenyonyi Foundation olw'okubalowoozaako. Olwaleero ye programu esoose era tebalina kye baali bakozeeko kinene nnyo nga kino. Mwaba wano mwesiimye ennyo okuba nga mwe bebasookedde. Ffenna tukimanyi nti omulimu gwa memba wa Paliyamenti gwa kugenda kuteeseza ggwanga lyonna. Wadde mmwe ababa bamulonze nga mugenze mu kabokisi ne mulonda ne mugamba nti y'ono gwe twagala abeere MP waffe ow'ekitundu kyaffe kino eky'enakawa. Naye bw'atuuka eri ateeseza ggwanga lyonna, mulimu gwe gwa kubaga mateeka na kuteeseza ggwanga lyonna. Ebifo enakawa bimukwatako, ebifo ekitugumu bimukwatako, ebifo ekuumi bimukwatako, ejjinja genda ekabaale byonna bikola ki? Kubaleetera bujjanjabi wano si gwe mulimu gwe. Kukola makubo si mulimu gwa MP. Okugogola enzizi si mulimu gwa MP omulimu gwe gwa kubateeseza. Kati bw'ofuna MP eyeefiiriza ssente empitirivu obungi n'abateerawo ekintu nga kino. Mwina family planning, mwina malaria, babakebera embuto, cervical cancer, HIV, AIDS, mental health. Dwaliro lyonna liri wano. Mumanyi omusimbi okutotomoka wano. So bwe mufuna MP n'avaayo n'abakolera ekintu nga kino, musaanye okumwebaza n'okumusabira essaala eri Katonda ayongere okumuwa ebingi era asobole okubaddiza. Tweyanziza twebaza gurupu yonna etegese. Nze mmanyi bye muyitamu kubanga mbitegekedde emyaka 10. Enkuba yalitonye n'ebyonoona. Mmwe mutambudde mu bantu eriyo n'abayitamu nga muvuddemu ne babagamba eyo temugenda. Naye musobodde okukikola ne mukituukiriza mwebale. Nga nsembayo njagala kusaba mwabazze olwaleero okusinga bamaama abato. Bwe muddeeka mukubirize bannammwe bajjumbire enkola ya family planning
musaala abaana be musobola okulabirira. Ekisooka tukimanyiti ennaku zino, nsangi zino, abakazi fe tuyimirizaawo famire zaffe. Gwakeera nonoonya akalimu kasente k'ofisiza n'olabirira abaana bo, n'obambaza, n'obajjanjaba, n'obatwala ku ssomero. Abasajja beesuulirayo gwa naggamba, tebaagala kumanya. Bamaama mujjumbire enkola ya family planning kubanga abaana bano babbeeyi okuliisa ennaku zino. Banaye emmere ya bbeeyi, akawunga kannya bitaano, bijanjaalo kiro ya 3.5, omuti gwa sabbuuni guli ku mutwalo. Kati gw'ozaala, kwene embeera gye batugambye nti tebalina solution yaayo yeeyongera kwonooneka. Abaana mugenda baliisa ki? Muzaale abaana be mukola ki? Ate muzaale nga mutuusizza ekiseera ky'okuzaala, mukwate ku bawala abamu abato, mubagambe bagira beekuumakuumako, kubanga bwe bazaala nga bato baba tebamanyi kyakukola. Munsonyi w'okwogera ebingi, bwe ntuuka mu kiseera bwe kiti neefuna ku bamaama, sisobola kuvaawo nga siisizzaawo obubaka ng'obwo. Tubeebaza byonna bye mukola. Officially tubeebaza akalulu kaffe ka 2021. Mwalonda mu bungi, ne mulonda bano, ne mulonda bano. Wadde wali tetwatuuka, kubanga ekyatuukayo ffenna tukimanyi, naye nga tulina abatukiikirira abawerako. Mwebalire ddala. Mbalekera Katonda omulungi abasobozese, abalwadde abasuuse bulungi, nammwe abaddayo ewammwe mudde emirembe. Tweyanziza nnyo First Lady agenda ku officially asabye David.